Ekyandibadde ekikulu ku independence, twandibadde tulaba obulamu bw'abantu nga bukyuse. Kyekiraga nti okula. Ebisinga biri mu bwino, biri mu bwino, tebijaayo kifaananyi kirungi. Ebyenfuna, abantu bandibadde balina ku kasente mu nsawo. Bino boogera GDP, GDP, economy erinnye, naye abantu wansi bw'otunula. Mwami Museveni kino takimanyi, naye kankimugambe, ateekewo akakiiko anoonyereze. Bw'anaaba takikoze, muggulu Katonda agenda kimugamba. Uganda ebyenfuna, abantu abasinga abagaggawadde babba bubbi. Eh? Okusobola okubeerawo. Uganda yeetaaga okukola enteekateeka, abantu nga bagaggawala lwakukola, bagaggawala lwakusevinga, bagaggawala olw'enkola gavumenti zeetaddewo ezibayamba okwewola ensimbi. For example, ne bewola sente nga bazzayo amagoba matono. Otegera? Abantu gavumenti nebaterawo nga tractor ngeezo, abalimi mu bitundu byabwe nebakolera amakubo ag'omu byalo mwe bayita okukola ki, okutambuliza ebirime byabwe, nekola ku nsonga y'ebicupuli, eddagala wali gye balitunda ery'ebirime nga si ffu, ensigo zebasimba nga si nfu, neteekawo abakugu abayamba ku bantu baffe, kubanga ebyobulimi gwe mugongo gw'ebyenfuna bya Uganda. Ba agriculture extension workers ku magombolola, ku district, ne babeerayo nga bali well facilitated, balina entambula, balina amafuta, ne bayamba economy ne tufuna boom. Okitegeera? Ne banoonyeza abantu baffe bino bye balima obutale. Okitegeera? Abantu ne bagaggawala olw'ebyo bye bakola, ne basuubula ne bafuna sente mu alaali. Kati abasuubuzi baleeta bicupuli mwe bagaggawalira, abatunda ebicupuli bya TV, paasi, waya z'amasannyalaze. Waliwo yaleeta ejambiya, ng'ejambiya bw'otema omulundi gumu, ejambiya nga yewetanga emenyeka. Yaleeta loole ne loole ne loole. Okitegeera? Bwe twamukwata, omu ku baali baminisita ba President Museveni n'alagira ekitongole ekikebera ku omutindo kiggulewo, kijjeko amakufulu gaayo, amajambiya ne gagenda mu bantu. Eh? Eggwanga lino mwandirimpadde. Bali yakubuuza naye bino biyitawo okutuuka mu Bandimpadde ggwanga. Eggwanga lino nendikwatamu nze, nsobola okutereeza eggwanga lino. Twakwata obwennyanja obuto, loole ne tugitwala ku poliisi awo Entebe. Omukungu mu gavumenti ya Mwami Museveni n'akuba essimu, yali mukyala, "DPC, emotoka eyo y'abaana bange, abaana bange abo mubate." Eh, ne babata? Ne babata motoka ne bagita. Eh? Buli kyenkugamba kiriko bwino. Nze basajja emivule Lyeggwanga ne balitambula. Gavumenti emanyi kyeva tensiba, bageze bantambaale balabe bwino gwe nina, gwe omumanyi. Nze nagamba nti nze byenjogera nkuwaako 5, 5% bika ku buli 100. Nemala njogera 95, byenesigaliza nembyogera. Osanga omulambo gwange nga bagusudde wali mu lwajjali nti banzise bona basajja banzita. Okubawa bwino gwemanyi kuba n'abantu nina kumala kudduka nengenda mu Amerika. Eggwanga lino lyafa fu nnyo. Temusobola kukulakulana ng'abali mu system abakulembeze mulimu ababbi bayitirivu, abakumpanya bali omwo, abafere bali omwo, abali enguzi bali omwo. Ebyenfuna wansi tebisobola kutuukayo. Abanaku bajja kusigala nga banaku. Abagagga abasinga bemulaba bonna babba bubbi. Abantu abagaggawalidde mu maduuka omwo mu zakeedi baleeta ebintu bifu. N'ogula essaawa ku ssaawa 5 ez'okumakya n'ogiteeka ku mukono, oluva mu kibuga oba olinnya etakisi ekuzaayo ewammwe ekiwenda, nefiira wali nga tonatuka gayaza nezikira. Batunda bicupuli, eminyolo nagigulako awo enakasero. Era yawona kuba nali ngenda mukwata, nagimuddiza nampaamu emirungi. Nali nzimba ennyumba yange nentekako eminyolo, nagula eminyolo gya nzigi 9. Osibawo ku makya, olweggulo ogenda okujja okuteekamu ekisumuluzo nga tekikyakola, omunyolo nga tekukyeggula. Ate nakyo wakiguliddeko. Noyita omubazzi eminyolo agikuulemu. Abantu bagaggawalidde mu bubbi. Kampala, abantu Masaka, ebibuga byonna ebinene ebyo, abagagga abasinga bemulaba, abagagga abo abasinga bonna babba bubbi. Eyo economy tetwala ggwanga mu maaso, economy ey'ababbi. Twetaaga abantu nga bakola bukozi. Otegera? Basuubula ebintu ebituufu, bwe balima bapima ebipimo nga bituufu. Otegera? Nga abantu byebatunda nga birina akatale, tewali ba middlemen bano abajerega ne babba abantu baffe. Amakubo mabi nnyo, Museveni takoze makubo. Kasooli ne bamugula 150, bo ne bamutunda singi 1000. Omuntu bagaba mangi. Omuntu n'atunda kiro 30 ag'akasooli okusobola okufuna kiro emu ya sukaali. Tetusobola, nga sisitimu erimu ababbi abafaana batyo. Okutegera, wateekwa okubeerawo enkola abantu nga bakola ne bagaggawala, bakola ne beewola amagoba nga matono, ne bakola nga batereka. Otegera? Kati bano ba money lender kyebava bayingiramu basobole okuyamba abantu, kubanga ayamba taliiwo. Ababaka betusindika mu palamenti bino si bebogerako. Nakugamba nti palamenti etekwa kubeeramu babasajja mivule 20, Uganda eterera mu myezi 4. Eyo palamenti giteekamu babasajja mivule makumi aga. Wesimbewo. Ate nga ndi omu, abaka nga bali 530, nze omu nsobola okubakyusa. Wamma. Bajja kumpita muguwa ddalu. Gwe tolaba bwe nangirira nti Uganda yafa, abantu bagamba nti ndi muguwa ddalu, kubanga teri mulala abika. Gwe wekka. Bagamba senga yafa, abalanga tebakirabanga nti mulambo gwogulaba gwekka. Kivola bampita muguwa ddalu, byendaba tebabiraba. Uganda yeetaaga babasajja mivule 20 bokka mu palamenti, Uganda etereera. Tukole tutya? Ekyuka abaliyo ne muddira omuntu abadde asula mu ntebe, mu ddiiro, mu ntebe za nnyina, talina na bulangiti kubanga agula omwenge, ne musindika mu palamenti. Ne muddira owookubiri, eh? Talina passport, tagendangako Bungereza, tatukangako Rwanda wadde Kenya. Olwokuba yavuma Museveni n'amuwemula, ne mumuwa akalulu. Abo bayinza okuteeseza eggwanga? Naye n'abaliyo era abasoma ennyo nabo enjawulo tetugiraba. Anti nkugambye, nakugamba nenkuwa olugero wano, beera student w'abasajja mivule university omulungi. Bw'omutambula nga muli abantu bana, asooka n'afuuka empisi, ogenda okulaba n'owokubiri afuuse empisi, ogenda okulaba owokusatu afuuse empisi. Tosiriwalanga gwe owokuna. N'osigala ng'oli muntu. Nze ndi muntu, nze ndi muntu, nze sijja kufuuka mpisi, ndi muntu. Empisi zijja kulabanga mmere, zijja kulya. Zikulabanga nnyama, zijja kulya. Naawe fuuka mpisi. Olwo ate empisi erya mpisi ginaayo. Olwo mutambulira wamu mwena, ne muzanyira wamu, mwebaka wamu. Ye palamenti gye tulina kati? Ye palamenti. Awo. Ye palamenti. So kigambo kyannaku, twetaaga enkyukakyuka eyanamadala. Muve mu bino ebigambo by'okujaguza, tujaguza independence myaka 62, bifu, tewali kyetujaguza kakati. Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, eh? Uganda yesingamu ebicupuli, ebintu ebifu ku katale. Ebitalina mutindo. Ebitalina mutindo mu mawanga agatwetolodde. Kakati abantu oyogera otya ku economy? Tosobola gaggawala. Balubu gye waguze jjo ku Mande, olwaleero efudde, ogenda kudda okugula ndala. Sente zewanditerese ne zigula ebitabo by'abaana, ate oddeyo kugula balubu. Yensi mwe tutambulira, abantu bayinza batya okugaggawala? Ekicupuli kitwavuwaza bwavuwaza ne kigaggawaza ababbi abali mu gavumenti, kubanga bali mu gavumenti be bananyini bicupuli ebyo. Maduuka ago gabanyinaabwe, baganda baabwe. Lwaki tegawerebwa? Lwaki tegaggalwa? Hey, twetaaga Bannayuganda okugolokoka tugambe nti ekimala kimala. Naye buli lwenduumira bakwatamu nze, baganda bannange ne basirika, teri anyamba, teri agoberera, teri akubanduulu. Kyola sikyaleekaana nnyo. Naye watuwaddeyo. Uganda twetaaga kugolokoka olunaku lumu tugamba nti bannange, ekimala kimala, bino tubikoye mu nsi yaffe ate yaabwe. Kati kyemanyi ne wabweru bayinza okuba nga bazze. Abo oli safe. Otegera? Kamera wano ndaba So, wakyali wala. Kati kyekizibu ekiri wano, buli lwenduumira bwe nti bakwata mu nze, tewali balala bangoberera. Naye nga nti aa, kambalekera omuyayi waabwe Bobi Wine, kubanga eyo bamukwata bamugoberera. Bobi Wine alina abamugoberera, abamulwanirira. Abannayuganda abaganda baagala muyaye munnaabwe. Ah, sikyaleekaana nnyo. Struggle ogirekeddeyo. Ah, nagireka. Abaganda tebaagala muntu ategeera ayogera bino. Gwe mbulirayo mu NUP, ani yali ayogedde ebigambo nze byenjogera ebikwata ku ggwanga, ebirambika ensinga bwelina okutambula, ebitutwala mu maaso, ebitugaggawaza? Boogera kimu: Museveni alina okugenda, akasajja kajja kugenda kakaddiye, Museveni genda, entebe efe tulina ogituulamu. Byebyo. Kebakoma. Mbulirayo asunsula ensonga ezitwala eggwanga mu maaso, ezirikulaakulanya. Nakubulira nti ebelgium bakola bati, e Rwanda bakola bati, America bagira bati, Tunisia bagira bati. Ah, bali ku kimu, Museveni alina okugenda. Abo bemwagala bwe babakwatako ne muyika mu nguudo ne bamuta. Golukwata. Basajja mivule lumukwata, teri muganda gwolabako kati sikyaduumira. Ah! Otegera? Sikyaduumira kati. Hey, ne Uganda yetaga basajja mivule babiri bo 20 bokka. Eba eteredde. Ogaye nti oluva wano olufuluma Aya. bwe bakukaba Hey, bali olwogera. Ate guno ogwasembayo, tebaninda kufuluma, bateeka omukyala wali ku reception, ku mudumu gw'emundu. Manyi bateekamu kigalo mu luggi, oluggi lwabalema okuyitamu, ne bamugamba ojja ddugula, n'agaana, ne bamuteekamu omudumu gw'emmundu. N'ayimuka yekka n'aluggulawo. Banona ku microphone nga wano okufuluma ebweru ng'oluguudo balusazeemu wakati, eziva eno tezambuka, eziva engulu tezikkirira, paka nga bamaze okukwata abasajja mivule. Oyogedde ku bintu Hey, ebyokona. Ne bankasuka mu drone, emundu yali wali, emmotoka 6 zonna nga zinonyenze emundu zotolabanga nako. Ekisenge kyonna ekyetolodde studio nga bakirinye waggulu, betu bakyetolodde baleme kulaba oba mbuuka n'engwa eri mu bitooke, nga waggulu yonna yonna ku perimeter wall, waggulu yonna amajemerere gali eri waggulu. Nagamba ndikone banonyani. Kyemanyala okwebuuza nti wali oyina ki ekyo Tegera. ekikwasa kityo? Kuduumira, kuduumira, nali nduumira. Nga njagala ekintu tukooye Kaza ebiseera wali okyagalamu naawe. Ebitatambula bulungi, si kukyagala bwagazi. Ebintu nga tebitambula bulungi, bwe naduumira bantwala abaganda nabalabako. Awo wakoma. Onjoddemu. Mu safe house naku 3 sirya konze, ebisajja bino tebimpa obutwa nembona. Nalabako ku lunaku olwokusatu lwendaba omusajja oyo munalwanda oyo Gashumba. Franka. Gashumba, simanyi alinjawukanya naye, omanyi kati nze mwewala. Bayinza otukwata ne tukwatagana naye, tuyinza okujja ku gavumenti. Obaga eno duo tetugisobola. Ah, kyobola nze mwewala, sikyagala. Bwe tukwatagana bwe tuti, ekibuga kikwata omuliro. Nagamba ambikoyo ebyokunkwatakwata, kyenva mwewala. Naye Gashumba wange wa munda. Gashumba yatawaana n'abasajja abo nga noonya, nga noonya, nga noonya, ne bamulemesa. Olunaku olwasooka n'alemerako, n'alyoka aleeta ka juice, n'aleeta bogoya ne sente, nendyoka nzira engulu. Omunalwanda oyo Gashumba, abaganda nabalabako. Ebyokudumira nobikomyawo. Ah, nagamba. Naye gwomu ku batuufu abayinza okunyumya olugendo lwa independence eno, kubanga byoyiseemu naawe si byangu. Kati mba ndi eyo, omusajja omulala, abaganda abo tobalaba, bamabike, Bamukaaku. Bamukasambidde, mbu balooya, mbu balwanyisa Museveni. Kakati muganda munnammwe nduumidde tuggyeko Museveni, teri looya n'ogu omuganda eyalinnyayo. Omusajja looya eyajjayo, eh? Yali musajja mugisu, yafa n'okufa yafiira mu Amerika, looya w'abanuupu. Wameri Anthony. Antony Wameri. Bambi. Omugisu ye yajja anoonya abasajja mivule afune eddembe lye, teri looya muganda n'ogu yalinnyayo. Bonna bali mu struggle tebajja. Bonna abo balukwago balooya, tekwalabikako n'omu. Ba Eridadi benakya Lukwago namukyaza ku rediyo emirundi 160, namuwanga puroguramu zange zabwerere, balinnyayo. Oba tebamanya. Ah, siriwali bamedadi Lubega Segona bonna bawoza tuli mu struggle, struggle, teri looya muganda n'omu yalinnyayo. Looya eyajja, emundu ogimanya eri wali ku kota gadi woyingirira. Nengerayo bulengezi nze. Looya omugisu Antony Wameri, musajja watu yafa. Kama muwummuze mirembe ba. Ye yekka eyajja omugisu. Omusajja omulala mudaama wetololo musirikale yaŋŋamba nti olinamu akasente, nkuleetere emmere, omuceere n'enkoko. Owulira? Bino ebyawano tojja bisobola. Nankuba akaama, nalyoka ndeetera omuceere n'emmere nga maze ennaku 3 nga sirya. Abaganda nze abaganda Niwe wagulyanga nga gugenda. Tonyumiza, tonyumiza. Abaganda sikyasobola kuduumira, baagala bayaaye. Abayayi bebakola babawerekera, babafiirako, babaterawo omubiri, ate abayayi nga tebalina kyebasobola kukola, ne bwe tubakwasa obuyinza tebayinza kutereeza ggwanga lino. Naye Abaganda tojja kubewala. Yubosi yagaye bali mu bukadde 7, bagenda bera bukadde 8, obululu balina bungi, kati bonna tubetaaze mu struggle. N'akulungi. Kati ndagule. Lagula tuwulire. Abaganda tebayinza kujjako gavumenti eno. Leka naawe. Tebasobola, kankubulire. Tebasobola. Abaganda ebintu bibiri. Naye bannange, okimanyi nti ebizibu bya Uganda si Museveni? Ani? Ekizibu kya Uganda si Museveni. Museveni muzzukulu ow'ekizibu. Kati kizibu kyeki? Ekizibu kya Uganda Baganda. Pulezidenti. Nkiddemu, batukiwulidde? Sikiwulidde. Okuviira ddala ku myaka gy'enkaaga, ekizibu kya Uganda babadde Baganda, n'okutuusa kaakati. Laba abantu be baagala okusikira Museveni bafaanana, ebigambo ebibavaamu, enneeyisa yaabwe. Baagala kutta buli muntu yenna atabawagira, baagala kwambula buli muntu atawagira, baagala kutemula, kutwambula ngoye nga baali bankubidde ekyanjaawo ku petrol station ku Total. Ate ng'okoze eki? Kuwagira Museveni. Kati Museveni waali n'amagye ge, nemwe tabatta we muli. Kyokka baagala Museveni bwagenda, bataddewo miliyoni 150 abatwalira omutwe gw'abasajja mivule. Tujjewo Museveni, tuleeta abo. Kati Abaganda kyekizibu kya Uganda, abo be baagala mbu basikire President Museveni. Otegera, okimanyi nti Abaganda be bayambaza Obote ekkanzu ne bamutwala Emmengo ne bamutunza Ssekabaka Muteesa? Bamutuma bwete. Ne bamugamba nti ono yasinga muganda munno Benedicto Kiwanuka, ne bamugamba Kiwanuka Mukatuliki, ono omwana omulaŋo Obote Apollo mu Protestant engaggwe. Muteesa n'akwata ekkalaamu n'akola endagaano n'Obote. Awo ensobi yakolebwa ku olwo, nakati Abaganda tukyagisasulira, tulemeddwa okutuuka mu bukulembeze. Katujje katono.